والسلام على رسول الله الأمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Baganda baffe abatulaba n'abatuwuliriza oluvannyuma lw'okubawa ku kiramuso ekisinga okuba ekirungi ekyo ekya salaamu, mukkirize mbebaze okutuuka mu mwezi guno gwa Ramadhaani n'okusiiba ekyo ekitundu Allah ky'ata akisobozesezzaako okusiiba. Ekituufu kiri nti Ramadhaani y'omulundi guno eyinza okuba tebadde nno nzibu, nti obudde buli bulungi, Allah abadde akyatusaasidde tutambula bulungi, wabula njagala kukubiriza baganda bange okubannyonnyolamuko ku bulungi obumu ku buli mu kusiiba. Ebimu ku birungi ebiri mu kusiiba, wakitiibwa Allahu Jalla wa Ala alina aya bbiri ze njagala okwekwatako nga nzijjamu pointi ze njagala zokka. Okusiiba kuno Allah yagamba nti la'allakum tattaqun, bwe tusiiba tujjamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Ate nga amama rabbi, maaso ge yatutonda Allah, bwe tulituukayo ayagalayo bantu bava ku nsi nga bamutya, nga bwe yatugamba mu Qur'ani nti mathalul janna allati wu'ida almuttaqun, ekifaananyi ky'ejjana eyo gye nasuubiza abaddu abaliva ku nsi nga baali bantya, n'atubuulira biki ebyagirimu. Allah olw'okutwagala ennyo kyava tuteerawokko sizoni ez'enjawulo, ezimu ku zo nga mwe muli omwezi ogwa Ramadan, ng'omuntu bw'agusiiba afuna kye bayita takuwa. Okutya Allah omuntu akifuna Allah amuwa buwi kirabo, gifuti, okusinziira ku by'azze akola ebyo Allah bye yamulagira okukola ebyokumugondera. Buli lw'obikola n'obituukiriza Allah akuwa kye bayita attaquwa, ekyo akikuwa buwi nga kirabo, nga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yagamba nti walladhina ihtadaw zaadahumul huda, abantu bwe munaanoonya obulungamu Allah ajja kubongerako obulungamu. Wa ataahumut taqwahum, abaweeyo ekirabo eky'okubeera nga mwe mubadde obw'omutya. Kati tusobola okuba nga emabega eno yonna yonna gy'ovudde nga toli mu Ramadan, bw'obadde mubaddu Allah baatabala nti balina ekitendo kya taqwa. Ne bw'oyingira Ramadan olw'okweyisa obulungi, okusaala kw'osaalamu, okusaddaaka kw'osaddaakamu, emirimu emirungi gy'okola, wakitiibwa Allah n'akussaako kye bayita taqwa n'akikuwa. Allah bw'akikuwa n'okikuuma n'ova mu Ramadan nga teweevuluze, n'otaddamu bikolobero bye walimu emabega mu Sha'ban, n'ogenda n'ebyo by'obadde okola mu Ramadan n'ogenda nabyo paka Allah lw'oli musisinkagana, oyinza omusisinkagana ng'oli mubadde abamutya era abamusinza. Ekyokubiri, mu Ramadan muno Oweekitiibwa Allahu Jalla wa Ala muyassiza ekitabo eky'ebbeeyi eky'ekitiibwa gye tuli kye bayita Qur'an. Allah yakisiza mu Ramadan muno nga Allah bw'atugamba mu Qur'an nti alladhi unzila fihi al-Qur'an, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, omwezi ogwa Ramadan mwe twassiza Qur'an. Naye ng'ensonga ennene gye yatuwa mu yo yaga nti huda linnas, abantu baluŋŋame nayo. Kaka kitegeeza nti mu Ramadan muno Allah ebimu ku birungi ebirimu ti abantu baluŋŋamiramu, kubanga mwe mwassibwa ekitabo kyaffe al-Qur'an al-Karim. Kati omuntu bw'abeera ku nkomerero n'atuuka mu maaso ga Mutonda Allah nga mukkiriza, nga mutya Allah, nga mulungamu, shuwadi bayingira ejjana. Kyova Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ennyindo y'omuddu erwala ekkookolo oyo omuntu ava mu Ramadan nga tasonyiyiddwa. Lwaki? Waliwo garanti y'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yagamba nti man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Omuntu bw'asiiba omwezi gwa Ramadan ng'oyo agusiibye mukkiriza ng'akakasa nti Allah waakumubala, wakitiibwa Allah musonyiwa amadhambi ge bye yakulombeza okukola emabega. Kitegeeza omwezi gwa Ramadan muntu yandiguzannyiddemu. Tusobola okuba nga twali mu Sha'ban nga Allah akutadde kumpi n'omuliro, naye bw'oyingira mu Ramadan Allah najja ng'akusenda ng'akujja ku muliro ng'akuzza eri ejjana. Ng'Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti bannange, ma min abdi, teriyo muddu yenna yasuumu yawman, asiiba lunaku lumu bwe luti lillahi subhanahu wa ta'ala, ng'alusiibye ku lwa wakitiibwa Allah ng'akakasa nti ye w'okumusasula, okuggyako nga Allah amusika n'amujja okumpi n'omuliro, ekintu ekidduka ennyo okiddukira emyaka 7. Kakati obulungi obuli mu Ramadan bungi, tetusobola kubumalayo, naye obumu ku bwo bwebwo nti omuntu asobola okuba buli lunaku bw'obanga Allah akujja ku muliro emyaka 7, w'omalirako ennaku 3 oba 29,
tulimu essuubi nti biidhinillah bw'obanga wali kumpi oba ku mulyango gwa muliro oba omaze okuguvaako ng'oyingidde ejjana. Kati ky'olina okukola kwe kukuuma ebyo by'obadde okola eby'empisa ennungi mu Ramadan, ogende nabyo paka lw'osisinkagana Allah subhanahu wa ta'ala, oba olyawo ekitiibwa Allahu jalla wa ala ajja. Olw'ensonga eyo baddu ba Allah, mbakubiriza okwenywereza kusiiba, mbakubiriza obutakoowa, mbakubiriza okukola emirimu emirungi, mbakubiriza okusaddaakako, okusiibulula ku bantu, kubanga guno mwezi gwa kusiibulula ku bantu, mwezi gwa kusaddaaka, kuba shaharu rahma, mwezi gwa kusaasira. Allah mwasaasirira ebitonde. Shaharu itqu minan nar, mwezi Allah mwajulira abantu n'abajja mu muliro n'abassa mu jjana. Shaharu baraka, shaharu mubaraka, mwezi gwa kitiibwa gwa njawulo. N'olw'ensonga eyo baddu ba Allah, mbakubiriza n'okukubiriza yenna tusiibulire ku bannaffe, twagalize bannaffe, abalina akasente musiibulire ku batalina, abatalina mubeere nga mweyisa bulungi insha Allah ta'ala. Temuvuma bantu, temuyombagana, temulwanagana, n'okusabira ku ggwanga lyaffe Oweekitiibwa Allahu jalla wa ala alitaasa ebizibu ebijjuddemu, atuwa obukulembeze obulungi mu ggwanga lyaffe. Allah ateeke baraka mu ggwanga lyaffe ne mu ddiini yaffe. Wa akhiru da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Tumanya nze Abubakar Muhammad Kaywa, Imam Masjidi Salaamu Watol.